Obudde obulungi mbukwagaliza omulungi akkiriza okutambula ne KSO nga twongera okubanga tukutuusaako uwaka nga bwe tusuubira nti mukwano gwange naye bw'oti bw'omwaniriza. Kale bino byonna tubirabye wali mu Middle East, byonna tubirabye side wali mukwano gwange mu kulukalu lwa Bulaaya. Naye nsaba onsaasire obudde buno nkukyuseyo ku timing katono nnyo aye tumale okuwulira mukwano gwange Zahama eri mu kubuutikira ekitundu ekya ssemazinga wa Asia. Bino tebinnaggwa mu Bulaaya, kitokota si kisaanikire. Bw'otuuka mu Middle East kifumba mutuku. Bw'otuuka ku ssemazinga wa Asia naye waliwo embuyaga eri mu kukonkona eviiriddeko agamu ku mawanga okuva ne bagamba naye mwategedde twetaaga okuba nga twebereramu. Kale katukkiriziganye ku ddakiika eno mukwano gwange. Maloku banti nkutambuza tambuzamu atuveeko wano ate tutuukeko aside wali mbasajja ab'eggwanga lya China abaviiriddeko amawanga agabalinaanye okutandika okubanga bakaaba. Lwaki ba neighbors ba China bandibadde bakaaba? Aba neighbors bakaaba lwaki? Nti omusajja ow'eggwanga erya China waliwo Emmeeri gy'asitudde, batugamba Emmeeri eno ekyali mpya naye ejjudde buli kalonda yenna akwatagana n'obukese, buli kalonda yenna akwatagana n'ebyempuliziganya, n'osobola okuba ng'osika amaloboozi agali mu kilomitaaz 40. Omuyaaye n'agasika n'atandika okugawuliriza wano n'atuuka okuba nga bw'atyo ateeka Emmeeri ye mu kifo kyonna. Naye Emmeeri eno nga Eriko systems ezikonekitinga ne satellites n'atuuka okuba ng'ategeera buli kafo konna akali mu matwale ga enemy muduuyi mulabe we. Kino nno njagala nkubuulire kye kikanze ku bakyali ba Amerika era ne batuuka n'okugamba America please where are you, jangu olabe bino. Tetumanyi kaki omusajja ow'eggwanga lya China kaabala kubanga tubadde tuliwo tuli ku byaffe n'atuuka okusitula Emmeeri Lugogoma ng'Emmeeri eno nkugambye yejjuddewo kalonda w'ebyuma bino byonna by'otegedde, Eriko electronic devices enjawulo ebimanyiddwa n'ebitamanyiddwa. Tetumanyi kiki omusajja omukyayina kyatubalira. Kankubuulire mu bonna basoose okubanga bakaaba libadde eggwanga lya Vietnam erituuse okubanga lyemulugunya eri ensi yonna oluvannyuma lw'ekyombo ky'omusajja ow'eggwanga lya Amerika. Ekyombo kino kyetwogerako njagala nkutegeeze kyekyo kye nkubuulidde kiriko kalonda yenna akwatagana n'ebyokubega. Bakituusizza mu mazzi bwe gatyo nno agakayanirwa. Abasajja gamba ng'aba Vietnam bagamba waffe n'abandi omuchina abagamba nti musinike ebinnyo mpola. So kati Vietnam egamba tuli beeraliikirivu nnyo era nga tuwakanyiza ddala ne tusaba ne gavumenti ye China to immediately stop the illegal serve activities anti is a Hayanga 26 mu kitundu kyaffe kya exclusive economic zone. Tusaba China komya bino byotandise okubanga okola musajja gwe owulira abaana ebakaaba. Kale nno kankubuulira abasajja bakulu batugamba okusinzira ku mwogezi wa ministry y'ensonga z'ebunaira eya Vietnam bamuyita Fantuha bwatyo atuuse okubanga annyonnyola ensi n'agamba ebiri wano bizibu nnyo. Amaaso edduniya gatadde ku Gaza, amaaso edduniya gatadde ku Ukraine naye ekiri wano omusajja omuchina kyagezaako okubanga atubalira. Kifaanana okubanga kikambwe, kifaanana okubanga kizibu nnyo ekigenda okubanga kituzaalira makayi byazaalira ku nsiko. Ajjukira mukwano gwange nti ekikwatagana mukwano gwange n'amateeka g'ensi yonna maritime law ewa eggwanga lyonna sole right to resources naddala ezimu exclusive economic zone y'eggwanga eryo. Kati gana amatwale bagamba nti Vietnam egayinako ensonga kitegeeza n'obugagga obuli mu kitundu ekyo Vietnam yeyina okubanga ebugabanako dembe lyayo. Wabula kati abasajja beewuunya omuchina gy'azuukukidde n'atuuka okujja aleeta amagalo ge n'atuuka okubanga atunuliza ebitundu bino abitunuliza kisa. Kale ekitundu kyetwogerako kigaziwa nautical miles 200,000 kitegeeza miles of business za bulijjo 200,000 naye bwe tubalira mu nautical miles tuba tuzibalira ku mazzi. Distance y'okumazzi ne distance y'okuttaka tujibala byanjawulo. So kati lwe lububutole omusajja omuchina lwagezaako nalwo okwagala okubanga sebo yeza China egamba nti bw'otuuka okutunula ebitundu gamba nga ebya South China Sea ebyo byokkiriza gaano bikula ebyafaayo ne bw'obikula Kulaani ne Bayibuli ino gamba nti China Kulaani ogimanyi, Kulaani gy'otemerera ebigambo ogimanyi ky'oyogedde lwakiriko. Naye omusajja agamba ne bw'obikula ebyawandiikibwa eby'eddiini ne bw'otuuka okutunula mmaapu ezedda bino ebitundu byonna byaffe nga China. Kati abasajja Abafilipino njagala nkutegeeze n'amawanga amalala mu 2016 batuuka dde okwekubira omulanga
mu International Arbitral Court nga basaba amujje mutuyambe ku basajja abeggwanga lya China era nga bagamba nti omu China ayagala kutubba bubbe wabula Beijing ye China egamba nti ebyo byonna ne bagenda maso n'okubanga balerembuka nabyo ne batuuka okwagala okubanga ebitundu ebitali byabwe babita byabwe babbi baleka bakulukunya n'ekyapa kyaffe y'omu China agamba yayina ekyapa kyawa naye agamba abaana aba Filipino simanyi aba Vietnamese n'abalala abalabika bakole kobaane ne bakulukunya ekyapa era kati mbunno omusajja omu China ayina okulwana ennyo okulaba ng'alanga ekyapa ekyo yenna aba akirabyeko manya nti babba kibbe era bwe kiba sikyo yagenda kwekolera ekyapa ekikye mu bufunze kye nkutegeezaako obwannannyini ku bifo bino omusajja omu China agamba bubwe buwoya asonga n'amawanga agamulinanyi gagamba oyo mu China mubbe ageza okwagala kubanga nyaga bitundu bya banne awonno kati ensi mukwano gwange bwe kyatambulidde bino byonna byowulira njaya nkutegeeza eggwe atambula ne KSO bimu ku ebyo biwadde omukisa abasajja ab'eggwanga lya Amerika okutegeera bayinza okubanga bayingirira basobole okubanga lwakiri omusajja owa China bayinza okubanga naye bamuzingirayo nti Amerika efuna omukisa n'etandika okukwanakwana amawanga gano agalina embiranye ku musajja omu China bwe mala okugakwana naye gatonderawo embiranye n'omusajja omu China kwegamba nga bw'olaba embiranye bagitonderawo mu Russia ku mawanga agamwetoolodde ne ku mu China Amerika bwetu bwegenda mu maaso n'okubanga ekikola kale nno njagala nkutegeeze nti abasajja bakulu bwe batyono basaba omusajja w'eggwanga lya China tuyambe omu China aina Haiyan 26 ekyo kyombo meeri nzito yeriko ebyuma biri byenkubuulidde nanno nga batugamba eri equipped with electronics ezo ezituuka n'okubanga ziwulira n'okulondoola ekiri mu mazzi wansi yeri mu kusayininga without switching on its automatic identification system jukira nti ebyombo by'okumazzi ebyo nga bwe naggambao kazibeere ennyonyi wali kye tuyita transponder nti ako ka switching on ne kabeera nga katubuulira ani ali mu matwale gano bw'okateeka on nze ne bwe mba nga ndi wano Kampala naye nga tuli ku nnyanja nsobola okutegeera ekyombo ekiri ejjinja era ku nnyanja y'emu ne mmanya nti ekyo kyagundi kubanga ako katuyambako okwa identify nga ani oyo ali ku mazzi kye tuyita automatic identification system kati omu China sebo yagaanye okuswitchinga on eno AIS automatic identification system kati nga kitegeeza eggwanga lyonna eririna embiranye n'omusajja omu China weekangira bwekangizaawo obusajja nga bukusemberedde nga bukuleetedde Haiyanga 26 erimu kutunula mu byenda n'otuuka okubanga weebuuza addaladdala kati omuntu agooyingewa naye ojja kubanga omuddamu omugambe ayina kugowinga ku sports arena Kampala mukadde omuzzukulu akasujja wagenda okumala olunaku lulamba lunaku lwayidde ku lunaku olw'essande olunaku lulamba tulumala omu kibbeetu kya wakanyabula ennyaanya tukujja China nga tukuleeta Gaza nga tukutwala Ukraine nga tukutwala mu sematalo wakati wa Russia ne NATO byonna tugenda kubitegeerera so nga ate omusajja Matayo naye abeesunza abeere nga ababuulira ebyama byembadde temunnaba kubanga mumanya kale nno kyali ne nannyini waka lutimbirwa KSO.